Wabaddewo emboozi y'omukyalo ono gwe bayita Phoebe Nassolo ne muganda gwe bayita Betty Mpologoma. Emboozi eno etambulidde ddala, ndowooza ziringa wiiki nga 2 nga zitambulira ddala, oluvannyuma lw'amawulire ge twafuna ku mutimbagano nga bategeeza nti ate abanoonya Phoebe Nassolo mulina munoonyeza side z'eggomba, eggomba eyo gy'ali, ng'eggomba akolayo ki? Kituufu eggomba gy'azaalibwa, naye nga ki kye yali akola? Ne bategeeza nti Phoebe Nassolo baali bamusiba lwa kubba nte, ente za maama we, ente nga 11. Omukyala Phoebe Nassolo, muganda wa Betty Mpologoma, olutalo lwonna we lwavaawo, waliwo omukulu bamuyita Kisa kya Mukama, eyavaayo ng'ategeeza nti yamulambuddeko era n'ategeeza eggwanga bayinza okumunoonya, mumunoonyeza eggomba. Wabula era be yategeezaako n'abagamba nti Phoebe Nassolo amusiba ye muganda gwe bayita ani? Gwe bayita Betty Mpologoma. Obuzibu bwava ku ki? Ente za maama waabwe ze zaaleeta obuzibu, era ente ze zasibisa Phoebe Nassolo. Naye nga wetwogerera, ebibiina ebigatta abayimbi byamuyambako okuba ate ng'afuna bail, nga bakola okunoonyereza ani yabba ente. Phoebe Nassolo agamba nti banne be bakirimu ekyokumusiba. Chairman Kiviiri yakkiriza nanneeyimirira, najjayo ID ye nanneeyimirira ne driver we, ng'ewaffe eggomba baganda bange tebakkiriza kunneeyimirira nga baagala nfiire mu kkomera ku bintu bye simanyi, ku bintu bye sitegeerangako. Omanyi nti no tulina okuyimirira ku basibe. Bakwata omuntu, mwami Kisa kya Mukama Yiga, bakwata omuntu ne bamuggyako essimu, kyokka nga bakwagaza essente ezikweyimirira, bakwagaza bakweyimirira, kyokka nga tebakuwa ssimu. Onoobajjawa? Bakukwata ng'omubbi, bakukwata ng'omutemu ne bakuddusa, kwegamba ne bakuggyako essimu nga tosobola kugamba bantu bo gye bali gy'oli. Abantu bazze bannoonya ddo to ddo, abantu beera mu makomera, tebalina mu Phoebe Nassolo agamba Betty Mpologoma ye asimbawo, wadde bagamba nti waliwo abalala, naye nga asinga okipika ye mukulu we, ye muto ono. Bw'oba ogobedde bulungi, Phoebe Nassolo ono yaleeta Betty Mpologoma n'okumulaga eggwanga, kuba ye agamba ne mu ndongo yasobola okuba ate ng'amuleeta mu kibuga. Ebyaddirira byonna ye ekyokumuleeta mu kibuga yamuleeta, naye kati akadde kano amulabizza ennaku ate nga muganda we. Wulira. Nze simanyi nte za maama gye ziri. Abaana b'abakulu bange be bazibbye ne bagamba nabawadde eddiiro. Weebale kulaga nsi gye ndi, gwe wazuukusizza abantu gye ndi. N'abansibye babadde tebammanyi, naye bwe wayogedde n'okola ka vidiyo abantu ne bantegeera ne bagamba tunoonye ekkomera zonna awali Phoebe Nassolo. Naye nga muganda wange Betty Mpologoma yansibisizza. Betty Mpologoma simanyi kyanoonya ku nze. Betty Mpologoma simanyi kye namukola, simulinaako tabbu. Mukonekitinga mu bantu, ye tankonekitinga. Nze nja kunyumiza ebintu bingi nnyo. Bagenda ewa General Sale eggulu, bakolamu gurupu ne bagenda, ate nampita. Bwe yampita nasula mu bbaasi ne ŋŋenda eggulu. Bwe natuukayo yanneefuulira nga tandabanga nako, ne bandeka ebweru enkuba n'enkuba, bo ne bayingira ewa General Sale ne balya ssente. Tukyali ku lutalo lwa kubba nte. Phoebe Nassolo ye bondi gyakyaliko ey'okubba ente za maama we, wabula yeebuuza nti ki kye yakola muganda we Betty Mpologoma, kubanga byonna byamukoledde tamusiimyeko wadde. Wulira. Naye era tukyassa omukka gwe gumu. Katonda yatuwa omukka gutufaanagana, omugagga n'omwavu fenna twenkana mu kussa omukka ogw'obulamu. Kati Betty mugambe, nkutumye, mugambe kye namukola akiŋŋambe. Nze mukulu we eyamuleeta e Kampala ne mulaga ensi, ne nninnya ennyonyi ne ŋŋenda e London ne muwa ba promoters bonna, ne ŋŋamba mukomyewo muleete muganda wange ajje naye ayimbire, abantu bamwagala. Ne ŋŋenda e Denmark, ne ŋŋenda e Germany, ne ŋŋenda e Sweden, ne ŋŋenda buli wamu, ne ndekayo ennamba ye ne bamutwala. Naye tayogera kye namukola. Nankwasa abantu ne bantwalira ku mudumu gw'emmundu ng'omubbi. Kisa kya Mukama Yiga, kankubuuze, nze nsobola okubba ente za maama n'ensale za maama wange? Nali nzibyeko? Wali owuliddeko nga aliwo omuntu gwe nabbye? Betty yanjagaza ki? Muto wange gwe neeretera e Kampala. Era nze nagambye Seeguya ne mugamba gojje mu kyalo, yagala okuzza mu kyalo, naye Betty kyenamukola sikimanyi. Kyenamukola akiŋŋambe nti musasule. Oyo nno bonna baluganda. Phoebe Nassolo agamba agezezaako okwogera ne muganda we, byonna biganye. Kati kayogere n'emikutu egiyinza okumuyamba obubaka butuuke ne Betty Mpologoma amufuukidde akayinja. Phoebe Nassolo agamba nti abazzukulu baabwe be bazaala awo be babba ente, lwakuba ate abakipikamu ye Betty Mpologoma. Bagamba nti basenga batutuma okutikka ente, ne babuuza basenga baani, nti Betty Mpologoma ye yasooka. Mwana amuta Joel yayogera ebyo. Betty Mpologoma yasooka okutugamba tugyewo ente, dakiika 2 ne senga Feibe n'atukakasa. Boogera bwe batyo, bwe batya kkomera oba batya basiba. Abaana babiri be babbi, driver wuyo abakakasa. Tegeera mukwano, naye simanya ate Betty gye yava mukwano okunteekako abasajja bantracking nga ne, ne, ne poliisi tempadde ebbaluwa gundi warrant of arrest, kubanga basobola kusooka, waliwo yangambye basooka kukuwa bbaluwa ekugamba nti tukwetaaga oba kagundi ka reference akakusibisizza. Nze banjola buyoozi nga sina kyemmanyi, ne poliisi tenkubiranga ku kasimu nti reportinga wano. Kati Betty amaanyi ge yakozesa agetubuulire bw'aba akeera agenda kukola ssente. Wuyo bwe yeekwasa nti yabadde Kasese, omuntu yabadde Kasese taconnectinga na poliisi, oba yabadde ki, oba anywamu kacyayi kenjaye nga tetumanyi. Ebo nno abooluganda. Ye Betty Mpologoma agamba atya? Betty Mpologoma agamba ati Amazima, amazima gejjayo. Abaana abalunzi ne mama waabwe beebo abalongo. Lwaki muganda wange ali ku Betty? Abaana bagee Betty amanyi kuyimba, si mulunzi. Nze mmanyi kuwa mama wange sente ne mugamba ente ezo ziri zitya, nti babbye bwe ziti. Mama kwatayo miliyoni n'abalongo bakombeereko, mama oguleyo ente endala. Nze mmanyi kumuwa sente, ngamba nte yange n'emu musente muwa mama ne mugamba mama gula ente ezo, ziba sente ze, ente ze kuba kyenyina okukola. Naye abaana abalunzi be balongo, babadde balinamu ente zaabwe nnya. Kale Betty Mpologoma ategeezezza nti ente zino ze babba, Febe Nassolo ze yabba ye nga bw'alaga, ente zino zaali za balongo, abalongo abagenda ebweru. Abalongo bo bagamba batya? Bagamba ente zaali zaabwe era bo be bagulimu, kuba ku kiwandiiko kino kye balaga maama waabwe yaloopa, era nga gwaloopa kuliko Febe Nassolo n'abazzukulu. Wulira gwe. Ffe bwe tugenda e Bulaaya, Bulaaya erina engeri gyetuteekamu ekintu ky'okwogera amazima, ate ng'olwedde amazima tuba twali tugayina okuva gye twakulira n'eddiini, nga temulimu bya bukuusa, bya bulimba, bya kiyaaye, ng'omuntu ayogera ekintu nga bwe kiri. Kati yeffe yenze ne Babirye, ate kuva dda ffe baana ba maama mutumanyi nti nze ne Babirye ffe tukubawo ekintu oba kibi oba kirungi ne tukireeta mu bulambulukufu. Tukimanyi igwe Betty si ggwe wasibye Feibe. Nze Nakato Babirye mulongo wange Naalongo, ffe tulunda, era n'omusango ku poliisi bwe bagulipootinga nze natuma omwana kanso, omwana waffe, ne mugamba genda olipootinge ababbiddwa ente, abalongo ne Naalongo, kubanga ffe tulunda. Babirye ayinamu ente eze ze yagula, ayinamu ente ze baamugula ng'afumbirwa. Nze nina ente gye naakagula mu Novemba, n'ente zino ennenenene ezo zetutera oku Kale bebo nno abali mu musango, naye nga ye Febe Nassolo bagamba nti yali omu beekobaana n'abazzukulu abazaalibwa awo ne babba ente. Beebuuza Betty Mpologoma agiramuwa, mbu yasinga okupika, yasinga okupika maama waabwe asobole okuba ate nga bamukwata, era bye bamutuusa ne mukkomera. Wabula Febe Nassolo agamba yeewuunya byonna muto we byamukola. Tasobola nakujja kundaba, ayinza okuwayo sente zineyimirira ngate n'abaali bazimpeereza yali abagaana. Omukazi oyo talokoka. Kazi bagamba sitaani talokoka, bagamba sitaani talokoka. Betty talina ddiini, Betty Mpologoma talina ddiini mu mutima, yeegana nekyakoze. Mukama Katonda, ate nayeewana n'okulwana mbu ate nzija nkube. Tasobola nakusitula mukono gwe, asobola okugusitula nti akoonako. Nze nina abalwana, si nze alwana. Katonda yanwanira entalo era yazirwanye ziizo. Tasobola nakujja. Lwe lutalo olwo olwa Feibe Nassolo ne Betty Mpologoma. Olutalo luno luvudde nnyo okuviira ddala ne mu nnyimba, bazze beekuba ennyimba ez'enjawulo, naye nga bagamba ekiyinza okuba nga kibatawaanya bano abooluganda oba yali mwami, kati embeera n'etabuka kuba omuntu yali akubyeddeko omwami. Olutalo teruzikira paka, ate bano baluganda. Katubirinde, naye nga geego Betty Mpologoma ne Feibe Nassolo, kasita bonna baluganda beekuba endo.